Yes, PROJOURN Media, ye omukulu Bobi talinze, obusungu bumwetimbye olw'ebigambo nabanja byeyakozesezza olwo n'amwambalira n'akimukola ekyo kyennyini kyabadde agwana. Nsonga zabadde zakiwamba bantu omukyalo ono nabanja yavuddeyo n'agamba nti ebyo byebawoza nti waliwo ekiwamba bantu eri ebitongole eby'enjawulo ebya gavumenti tyaa ebyo ebintu tebiriiyo era biriko akabuza. Omukyalo ono yeyongedde n'agamba nti naye ndowooza mumanyi abasajja bano aba bannabyabufuzi betuzannya nabo oba betukola nabo ensonga zino. N'agamba emabegaka waliwo omwami eyavaayo n'atunnyonnyola nga bwe bamukozesa ne bamwokya pasi ate mu kumwokya pasi omwami oyo n'avaayo n'akakasa nti kituufu opposition yali yamusuubiza omusimbi. Ng'ayogera ku Eric Mwesigwa ebigambo bino tebyalese ekyekimu omukulu Bobi Wine eyavuddeyo mu bukambwe obw'ekitalo n'agamba nti n'otunuulira omubbi ono omuswavu atayagala kuswazibwa mubba okuva eri abaavu ate mumala okubabbako naddala ab'e Karamoja ate mwatu ne muvaayo ne mutandika okwewolereza okwedifendinga ate ne mugezaako okuuma abanyugunya bammwe abali mu gavumenti nga temwagala muntu yenna abakwatako. N'agamba naye ebikolwa bino mujja bisasulira. Tuyinza vaayo n'okola sitaatimenti ng'ezo mbu tewali bitongole bya gavumenti biwamba bantu nga nammwe mukimanyi bulijjo drone zifuuse drone ziwamba buli kika kya muntu yenna yenna avaayo n'ayogera ku nsonga zino ng'ate ali mu ggwanga erya Uganda. Obusungu bwabadde bungi naye Bobi Wine yabimugambye omukyalo oyo bwe yamuyise omubbi omugundivu Robina nabanja PROJOURN Media.